إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أمتيندو أمرونجي إلى مجفقا الله سبحانه وتعالى تتقوى كمتين درس الله سبحانه وتعالى نوكم سوتا نامتيندو جي أمرونجي ورين سونغانتي obulamu bwaffe bwonna bwetoololera ku matendo ga Allah subhanahu wa ta'ala ago amalungi musaasize Allah subhanahu wa ta'ala bw'olaba okubaawo kwaffe n'enkuba ekyatonnya n'ebirime ebyakyameza okuva wansi mu ttaka n'ensolo ezikyaliko ennyama gye tulya n'omwaliro gw'ensi nga gukyali otutambulirako kubeera ng'entunnuusi zikyakuba mu bifuba byaffe bujulizi obulaga nti okusaasira kwa Allah subhanahu wa ta'ala gye tuli kukyaliwo ekitaliwo kwe kwesaasira kwaffe eri emyoyo gyaffe ffe bakendeevu mu kwesaasira walayadhu billah tuli bakendeevu nnyo mu kwesaasira amma ye Allah subhanahu wa ta'ala obusaasizi bwe gye tuli buli kiriya onaagamba otya nti Allah subhanahu wa ta'ala takusaasidde nga yakutonda n'akuteekawo n'akulaga bingi bye wali tomanyi n'akuwa olulimi n'oyogera n'akuwa amaaso n'olaba n'akuwa amatu n'owulira n'akwanjulira bingi ku byengera by'edduniya n'olya ku kyennyanja n'olya ku nkoko n'atutegeeza nti ekiba kikendeddemu ebyo bye mutasobodde kufuna nga mbadde mu byegomba kyoyinza okuba wadde oyagala olye ennyama buli lunaku oba buli wiiki naye nga tokisobodde n'akugamba nti aa ntegeera onzikirize onjawule tongattako kintu kyonna ongondere oyimirizeewo essola osiibe okkirize ababaka bange n'ebitabo byange ne bamalayika bange n'olunaku lw'enkomerero bw'oba olina ky'oguddemu mu nsobi onneenenyeze onsabe nkusonyiwe bw'ona dda gye ndi nja kukuwa obulamu obujjuvu bwe yagamba owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala wala saufa yu'tika rabbuka fatarda ajja kukuwa owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala omatirire ddala nabwe kityo okusaasira kwe ne kubeera nkulikkiriye gye tuli nti n'ebyatatuwadde gye tuba tutafunye mu bulamu bwaffe obw'edduniya yatugamba nti ajja bitujuliza atuwa ebisinga bino obulungi nga naffe atulongoosezza embeera zaffe emibiri aginyirizza atuwadde obutebenkevu atuggyeeko obusongu bwe atutadde fi naimi al muqim fi daari karamatihi subhanahu wa ta'ala ateeka ebyengera ebyoluberera mu nsi mu nnyumba mu kifo ekiyitibwa ejjana abantu kye bagenda okuwangaaliramu obugenderevu n'obugenderevu beeyagale nga tewakyali n'omu alwala wadde okufa wadde okweraliikirira wadde okufuna akantu konna akanakuwaza obulamu bwe nabwekyo tumutenda owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala n'amatendo amajjuvu agatali mbukendeevu bwonna tumugulumiza subhanahu wa ta'ala tewali kigwanidde kugulumizibwa okusinga Allah subhanahu wa ta'ala wadde okwenkana Allah subhanahu wa ta'ala wadde okusemberera Allah subhanahu wa ta'ala yeyawudde Allah subhanahu wa ta'ala ku bitonde bye
mumbera zonna abiye yawudde ko ye nyine nyine wechitibwa Allah subhanahu wa ta'ala songa abirabilla era manyi byonna ebifaako era bituusaako obulabirizi bwe wechitibwa Allah subhanahu wa ta'ala era ye yawulidde mu bitendo bye tewali kitonde kyonna kitendebwa n'ebitendo ebyawuliddwa omutonzi wechitibwa Allah subhanahu wa ta'ala nabwekityo tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atuwandiike mu baddu abamukkiriza olukkiriza olutuufu era abeere nga atuyingiza al firdaus al a'la. Ikhwani wa akhawati hafidhakumullah, baganda bange ne bannyinaze ab'ebitiibwa mwenna Allah abakuume, abasiraamu abawuliriza dawusu eno no yenna atali musiraamu ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala gweyagaliza obulungi n'amuwa obugumu n'obunywevu abeere nga awuliriza enzikiriza entuufu eyo enzikiriza eriko okuwona kwaffe mu maaso g'omutonzi ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Teriiyo okuwona okujjako n'okukkiriza ebyo byokka ebiri mu ddiini ey'obusiraamu eyo mbaka waffe Muhammadi sallallahu alaihi wasallama jajja nayo. Netubeera nga twakkiriza Allah nga nabbi sallallahu alaihi wasallama bwe yakkiriza ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala era bwe yatusomesa bwe tulina okubeera nga bwe tumukkiriza. Abalungi ab'ebitiibwa Allah abakuume, tukyali ku kitabo ekiyitibwa La ilaha illallah, amakulu gaakyo, empagi zaakyo n'obukwakulizo bwakyo. Ng'ekitabo kino barakallahu fiikum kitulaga ekigambo ekisingira ddala okubeera eky'ebbeeyi mu ddiini yaffe ey'obusiraamu, bal kitulaga ekigambo ekisingira ddala okubeera eky'ebbeeyi mu bigambo byonna Allah subhanahu wa ta'ala bye yatonda, mu bigambo byonna ebiyita ku nnimi z'abaddu, bal mu bigambo by'ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yagamba fa'alam annahu la ilaha illallah, fa'alam annahu la ilaha illallah, ekigambo kya Allah subhanahu wa ta'ala ghayra makhluqin, si kitonde, kigambo kya Allah subhanahu wa ta'ala. Olw'ensonga mu Allah subhanahu wa ta'ala temufuluma mwate kitonde, ya Allah mutonzi tavaamu kitonde. Nga bw'olaba nti nno ebitonde bivaamu bitonde, bwe bigambo byo byoyogera, ebibyo byoyogera, ebibyo ebitali kubeera nti oli mu kwogera ebigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala, obuli ebibyo byoyogera igwe n'ebigambo byo na byonna ebiri mu bikolwa byo byonna ebyo bitonde, olw'ensonga biba bivudde mu mutonde. Na bwekityo ibadallah, abalungi abakkiriza, tuli ku peji ya kumi wansi w'omutwe ogugamba nti empagi zaakyo ebbiri, empagi zaakyo ebbiri. Tumaze okulaba ekigambo ekyo mu misomo gyaffe egikulembedde, ne tulaba ekigambo ekyo nti kya bbeeyi, kya kitiibwa, kikulu nnyo. Ne tulaba enzivuunula y'ekigambo ekyo, ng'enzivuunula egamba nti tewali kisinzibwa mu butuufu okuggyako Allah subhanahu wa ta'ala. Ne tulaba nti avuunula enzivuunula etali eyo, abavuunudde kikyamu. Tovuunula nti tewali kisinzibwa mu biriwo byonna okuggyako Allah. Twalaba nti enzivuunula nkyamu, ne tulaga n'ensonga lwaki enzivuunula eyo nkyamu. Ne tuvaawo awo ne tulaba mu ngeri y'emu enzivuunula endala, nga y'enzivuunula egamba nti tewali kisinzibwa mu biriwo byonna mu butuufu okuggyako Allah. Ne tugamba naye enzivuunula si ntuufu, ne tulaba lwaki si ntuufu. Yenna aba teyasobola biiznillahi tabaraka wa ta'ala kubeera nga afuna emisomo egyo egyakulembera ginoonye we giri, barakallahu feek, ebeere nga ensonga eno ogifuna mu bujjuvu wa barakallahu feek. Mu ngeri y'emu ibadallah, olwaleero tugenze ku mutwe omulala, omutwe omunene ogw'ebbeeyi ogw'ekitiibwa ku nsonga gye tuliko ey'ekigambo la ilaha illallah, nga ky'ekigambo ekyatonza eggulu n'ensi, ky'ekigambo ekyakutonza ggwe, ky'ekigambo ekyatumisa ababaka n'ensonga endala mpitirivu nga bwe twaziraba ku ntandikwa y'ekitabo kino. Na bwekityo
omutwe gugamba nti empagi zaakyo ebbiri, empagi zaakyo ebbiri, agamba nti muganda wange ne mwannyinaze, muganda wange ne mwannyinaze omusiraamu, kimanye nti ekigambo la ilaha illallah kiyimirirawo ku mpagi bbiri. Empagi zino ebbiri ze zikola amakulu gaakyo. Empagi zino ebbiri ze zikola amakulu g'ekigambo ekyo ge tulabye waggulu. Singa omenyawo emu ku mpagi ezo ebbiri, oba omenyewo ekigambo la ilaha illallah, era oba toli musiraamu, anti tujja kukiraba mu maaso nti amakulu g'ekigambo la ilaha illallah ge gafuula akyogedde omusiraamu, so si ddoboozi lyakyo. Empagi zaakyo ebbiri ze zino. Tukyayimiriddeko awo katono. Agambye omuwandiisi nti muganda wange ne mwannyinaze omusiraamu, kimanye nti ekigambo la ilaha illallah kiyimirirawo ku mpagi bbiri. Kiki bayita empagi? Empagi buli muntu yenna agimanyi nti nno yeba yeyimirizaawo omuzimbo, era omuzimbo oguyimirira ku mpagi bwataba mpagi eyo, omuzimbo ogwo tegusobola kubeerawo. Ekyokulabirako ekyangu ke katiko. Akatiko ako koolaba, akakofiira kaako akali waggulu, akasolya ka katiko kalina empagi emu. Empagi eyo bw'ebaawo, akatiko ako kabaawo ne kayimirira. Empagi eyo bw'etabaawo, tewaba katiko ako. Ekifaananyi buli yenna eyali alabye katiko akimanyi bulungi. Mu ngeri y'emu, omuti bw'olaba omuti ogwo oguliko ebibala nga omupaapaali, aga mapaapaali agali waggulu n'ebikoola bwe gubaako amatabi n'amatabi g'amapaapaali ago, byonna ebyo biyimiridde ku mpagi emu gye tuyita stem. Empagi eyo bw'etabaawo, omupaapaali ogwo tegubaawo. Mu ngeri y'emu, emizimbo egiyimirira ku mpagi ng'ebizimbe ebyo bye mulaba ebiyimirira ku mpagi, empagi ezo bwe zitabaawo, tewaba muzimbo ogwo. Ekyo fenna tukimanyi bulungi. Kakati ekigambo la ilaha illallah, ekigambo ky'omanyi obulungi ggwe omukkiriza Allah akukuume, era ky'okakasa obulungi nti ky'ekigambo ky'eddiini yo, ky'ekigambo ky'enzikiriza yo, ky'ekigambo ekiyimiriddeko obusiraamu bwo, ky'ekigambo kye tugamba omuntu akyogere ng'ayagala okuyingira mu ddiini y'obusiraamu, ky'ekigambo ekigenda okuyingiza ejjana era kyekisonzo ekyejjana. Ekigambo ekyo barakallahu fiik, ekigambo la ilaha illallah kirina empagi bbiri. Empagi ezo ebbiri bwe zibulawo zombiriri, tewali kigambo completely. Empagi ezo bwe zibulako empagi emu, ekigambo ekyo bakifudde, tekisoma kuyimirirawo. Ziyina kubeerawo zombi bbiri n'olyoka obeera ng'olina ekigambo la ilaha illallah. Ekyo bwoba okitegedde ahil karim, waya ayatuha al ukht al karima, bwoba okitegedde muganda wange omulungi ne mwannyinaze ow'ekitiibwa, Allah akukuume, akusaasire, akusonyiwe, kiba kikusika okuteekayo ebirowoozo n'okuyimiriza okusagaasagana kw'oba olimu. Oteekeyo ebirowoozo otegeere mpagi ki ezo eziwaniridde ekigambo kyo ky'oyagala ennyo ekya la ilaha illallah. Olw'ensonga osobola okuba nga zombi tozirina, okuguba mutawaana munene, okulowooza nti okirina nga tekiriiwo kubanga empagi bezitabaawo, tewali muzimbo. Era mu ngeri y'emu, osobola okuba nga olina gye wamenya ku mpagi ez'ebbiri ate emu bwe emenyeka n'endala evaawo nga bw'ojja okukiraba. Barakallahu fiik. Nabwe kityo, teekayo ebirowoozo, omutima gusembeze, otegeere ensonga eno ey'ebbeeyi ey'ekitiibwa. Omuwandiisi agambye nti empagi zino ebbiri ze zikola amakulu g'ekigambo ekyo kye tulabye waggulu, amakulu ekigambo la ilaha illallah kye tulabye waggulu, kye twakulembera okulaba mu nsonga eziwerako zituvudde mabega nga twogera.
agamba singa omenyawo emu ku mpagi ezo ebbiri oba omenyewo ekigambo la ilaha illallah era oba toli musiraamu. Agade anti tujja kukiraba mu maaso nti amakulu g'ekigambo la ilaha illallah ge gafuula akyogedde omusiraamu so si ddoboozi lyakyo awo wakulu nnyo tujja kulaba mu maaso biidhinillahi tabaraka wa taala. Agamba omuwandiisi waffe saba Allah musaasire amusonyiwe emusobako, agamba nti empagi zaakyo ebbiri ze zino awe tugenze kyekinyusi. Agamba nti esooka eyitibwa annafi, ekitegeeza okumenyawo. Amakulu ekigambo annafi kigambo kya Luwarabu, mu Luganda kitegeeza ki? Okumenyawo n'okuwakanya ebyo byonna ebisinzibwa ebitali Allah subhanahu wa ta'ala, n'obirangirirako olutalo nti byonna bisinzibwa mu bukyamu. Ago makulu g'ekigambo annafi. Tugenda kikusembereza mu butongole, nafi yokka tugikulage mu butongole, ontukyagikuwa mu ngeri y'enduli. Agambye nti empagi esooka eyitibwa annafi, yempagi esooka ey'ekigambo la ilaha illallah. Teekayo ebirowoozo, empagi esooka ekigambo la ilaha illallah eyitibwa annafi. Nafi kitegeeza ki? Agamba omuwandiisi nti ekitegeeza okumenyawo n'okuwakanya ebyo byonna ebisinzibwa ebitali Allah subhanahu wa ta'ala, n'obirangirirako olutalo mu bulamu bwo, mu mutima gwo, n'olulimi lwo, n'omwoyo gwo, nti byonna ebitali Allah bisinzibwa mu bukyamu. Tuyimirirekawo katono. Kye bayita ekigambo la ilaha illallah, bw'oba ogamba nti oli mu bannannyini la ilaha illallah, ky'oteekeddwa okusooka okuba ng'olina mu bulamu bwo, kwe kumenyawo n'omutima gwo, n'omenyawo n'olulimi, n'omatirira ddala nti buli kyonna ekisinzibwa ekitali Allah subhanahu wa ta'ala kisinzibwa mu bukyamu, ekyo ekiyitibwa annafi. Buli kyonna ekitali Allah subhanahu wa ta'ala kisinzibwa mu bukyamu. Nga nyimiriddekaawo siriikirira ggwe, agamba nti la ilaha illallah. Siriikirira ggwe atali musiraamu n'oyingira eddiini y'obusiraamu, ne bakwogeza ekigambo la ilaha illallah n'okyogera n'ogamba nti ofuuse musiraamu, ekisooka ky'oteekeddwa okuba nakyo ku kigambo la ilaha illallah, ekigambo ekyo kyewayatula naawe yazaalibwa mu busiraamu, ekigambo ekyo kyoyatula buli kaseera la ilaha illallah, obulamu bwakyo, amakulu gaakyo, omugaso gwakyo, ekisookera ddala kubeera nga mu bulamu bwo okkiriza, omatira, okakasa nti buli kitali Allah kisinzibwa mu bukyamu. Buli kitali Allah, oba nabbi, oba malayika, oba nte, oba jinja, oba muti, oba irizi, oba bigali, oba barongo, oba kitooke, oba kino, oba kirimu ebyonna ebisinzibwa, buli kitali Allah kisinzibwa mu bukyamu. We wasookera ddala awo ku kigambo la ilaha illallah. Buli kitali Allah subhanahu wa ta'ala kisinzibwa mu bukyamu, kikisooka. Agenda maaso omuwandiisi agamba nti ey'okubiri, ategeeza ki? Empagi ey'okubiri, twagambye nti kirina empagi bbiri. Empagi ey'okubiri, eyitibwa al ithbat, ekitegeeza okuyimirizaawo n'okunywezaawo okusinzibwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala yekka. Yempagi ey'okubiri, eyitibwa al ithbat, ekitegeeza
okuyimirizaawo n'okunywezaawo okusinzibwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala yekka yempaje yokubiri bw'omala okukakasa nti buli kitali Allah subhanahu wa ta'ala kisinzibwa mu bukyamu ekiddako kwekakasa ti Allah subhanahu wa ta'ala yekka asinzibwa mu butuufu agi makulu g'ekigambo la ilaha illallah eyi message ekigambo la ilaha illallah gikyetise ekigambo kikyetise message eyo kutegeeza gwe akyatudde n'okkulumiriza buli okyogera nti buli kitali Allah subhanahu wa ta'ala kisinzibwa mbu kyamu buli kitali Allah subhanahu wa ta'ala kisinzibwa mbu kyamu Allah subhanahu wa ta'ala yeyekka asinzibwa mu butuufu Allah subhanahu wa ta'ala yeyekka asinzibwa mu butuufu obwo bwe bubaka obutongole bufunda naye nga bwe buliko enwaani y'okuwona kwo singa obwo obubaka obufunda obwo bubeera bukufaako n'otabanga bw'owaniridde n'ekigambo la ilaha illallah ekyo Allah kyetufundiza n'atatuwa kintu kiwanvu n'atuwa ekigambo ekifunda la ilaha illallah naye mu Luganda enzivunula yaakyo nfunda nnyo tewali kisinzibwa mu butuufu okujjako Allah buli kitali Allah kisinzibwa mu bukyamu awo nobuli mukuvunula nzivunula ntuufu buli kitali Allah kisinzibwa mu bukyamu tewali kisinzibwa mu butuufu okujjako Allah buli kitali Allah kisinzibwa mu bukyamu wa ghayru Allah in ubida fa bi batil buli kitali Allah kisinzibwa mu bukyamu awo muganda wange aliye zirowe muganda wange aliye Busia aliye Iganga aliye Mbiko aliye Gayaza aliye Kiwangala aliye Lyantonde aliye Mbarara yonna gy'osinziira okuwuliriza ensonga eno kimanye nti ago ge makulu g'ekigambo la ilaha illallah obwe bubaka ekigambo la ilaha illallah bukyetise ogwo gwe mwoyo gw'ekigambo la ilaha illallah ate ekigambo la ilaha illallah gwe mwoyo gw'obusiraamu bw'oba okimanyi nti okuwona kw'omuntu kuli mu kufa nga musiraamu ate ng'ekigambo la ilaha illallah kyekikufuula omusiraamu era kyetuwa omuntu ng'ayingira mu busiraamu tegeera amakulu g'eki ate nga amakulu gaakyo ge gakifuula ekiramu bwe kitaba na makulu tekiba kiramu kategeera omwoyo gw'ekigambo ekyo ng'omwoyo gw'ekigambo ekyo ge makulu gano agazimbibwa ku mpagi ebbiri empagi esooka annafi kwe kumenyawo buli kyonna ekisinzibwa ekitali Allah n'okikakasaako okusinzibwa mu bukyamu kisinzibwa mu bukyamu tekigwanidde kusinzibwa ekisinzibwa mu butuufu ye Allah subhanahu wa ta'ala yekka buli kitali Allah kisinzibwa mu bukyamu yagamba wekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala ng'atulaga empagi zino ebbiri bino bigambo bya muwandiisi muwandiisi agamba yagamba wekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala ng'atulaga empagi zino ebbiri nti فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَا انْفِصَامَ لَهَا omuntu yenna wakanya ebyo byonna ebisinzibwa ebitali Allah nakkiriza Allah nti ye yekka asinzibwa mu butuufu فقد استمسك بالعروة الوثقى أبي يكت كنغانغ إنغمو إيتا كتوكا ومغو ومنيني ومغمو وغتا كتوكا ومغو وغي لا إله إلا الله
tukimanye abalungi abakkiriza tyerimu kumanya ga la ilaha illa Allah ya al-urwa al-wuthqa al-urwa al-wuthqa yerimu kumanya ga la ilaha illa Allah faman yakfur bit-taghut ino aya rasulamu baji baji kwata ireya mugaso nyo omuntu okujikwata ruachi kumanga buli sawa ebe kujukiza makuru ge kigambo la ilaha illa Allah ani aga tuvunulira seka gundi nedda mwali mugundi nedda hajati gundi nedda ani ali mkutuvunulira makuru ge kigambo la ilaha illa Allah ani ali mkutulaga empajiza la ilaha illa Allah ani ali mukuzitusomesa tutambule ne la ilaha illa Allah dalanga la ilaha illa Allah tetuli kuchibaite nako zino echiwani tetuli kufeke tetugenda kutuka maso ga Allah nga twayogerange ekigambo naye nga tetwali mu bannannyini kyo kati Allah tusomesa tugenda kuba tukene la ilaha illa Allah tutuke nayo mu maso ge nga ddala yajikkiriza yagamba Allah subhanahu wa ta'ala tifamay yakfur bit-taghut oyenna awakanya ebyo byonna ebisinzibwa ebitali Allah si ennafi gye twalabye ekitundu ekisooka ekya la ilaha illallah empagi esooka kye twalabye kitega nti okumenyawo ebisinzibwa byonna ebitali Allah n'okubirangirira kontalo byonna bisinzibwa mu bukyamu kati ekyo kirina obujulizi mu Qur'an Allah nga yakitwegambira nti la ilaha illallah ebyo ebigikola yagamba nti faman yakfur bit-taghut oyenna awakanya n'amenyawo n'akafuwalira ebyo byonna ebisinzibwa ebitali Allah ويؤمن بالله نكرز الله انت يكاسي زيبا مبطوفو سيهم حاجة يوكو بدي الإثبات اجتغيزو كميزاو نوكو يميرزاو وكو سيزيبا قوى الله سبحانه وتعالى يكا يجيغام انت إلا الله وكو يجيكو الله كتغام لا إله إلا الله يجيغام الله سبحانه وتعالى تفقد استمسك بالعروة الوثقى لانفصام لها مزمد دارو مونفويو araye kutte kungango engomo omugumu etakutuka etagenda kumulekerera atenga naye abaje kutteko munne kwatako entufu omwandisi nga tanna tugaziza wano wansi kanyimille ku wano mukulaga ekigambo Allah subhanahu wa ta'ala kyatugamba nga amazo tulaga nti omuntu yenna wakanya byonna ebisenzibwa ebitali Allah nakinyweza wote Allah subhanahu wa ta'ala yeyekasinzibwa mu butuufu aba yeekutte ku la ilaha illa Allah era tebategenda kumulekerera faqad istamsaka bil urwati al wuthqa la infisama laha ekifaananyi kino nagamba ke mabega ndi twali mu safari ya dawa nga tuli ekiboga mu tauni aline muganda wangu wechitibwa Allah musime amukume amwe nkomerere nnungi omukuba amaseeka ba tauhidi na aqida ne sunna Sheikh Abu Bakari Muhammadi Sirunkuma buyali asome saba silamu ekigambo la ilaha illa Allah nga atuse kupati eno eraganti omuntu alina la ilaha illa Allah yo yakoze kufuru bit-taghut eye sambe byonna ebisinzibwa ebitali Allah neye sambe amasabo neye sambe ebigali neye sambe irizi neye sambe ebibbo neye sambe buzalubale neye sambe emidalaje gy'ebyawongo neye sambe ebigwa neye sambe okusandaga abaana emisale neye sambe kasenda baguzi mu maduuka neye sambe buli kimu mu ebyo abantu bye basinza nabyo ebitali Allah subhanahu wa ta'ala faman yakfur bit-taghut oyenna eyesambi ebyo n'ebisinzibwa ebitali Allah subhanahu wa ta'ala wayu'min billah nakinywezaawo nti Allah subhanahu wa ta'ala ikayasinzibwa mu butuufu tewali kisinzibwa mu butuufu okujjako ye oyo afaanaganako bwaki wayu'min billah Allah yagan faqad istamsaka bil urwati lwuthqa abaye kutowe kutowetu olwekwa abaye kutowe kwatolutofu ku urwatul wuthqa kumugua omunywevu
Allah kutenze nechitondo tuwuthqa umuntu aba yekutte ku muguwogo chaba yekutteko Allah chiwadde tiki nagati guba muguwa omunywevu ogutasobola kutuka wadde okumuswaza bwalituka maso ga Allah alibera yekutte ku dini alituka yonga yali yekutte ku dini entufu ngataje kutteko mu butufu bwo kuje kwatako chekutteko chekitufu none ne kwataje yekutteko chintu echo yentufu Sheikh wafe tukubile ekifaananyi kyannyumira nnyo kyannyumira nnyo Allah musimi yagamba tisinga omuntu abeera musimi wa toyi zineeza ebinnya tuzimanyi bulungi fenna baisima ne baserengeta wansi eyo mufuuti ataano nsanvu wansi eyo nga mpanvu kakati abamu kubo bwe babeera bavaayo wansi eyo bambukira kumiguwa bambukira kumiguwa eitha waguwe nwabaye abajikutere bajinyweza oyina atandika okujanga bwawalampira kuli kumugwa kuli oba okubanga guli nawe guli we bagusiba onajenga gwalampira ko kakati munnafu oyo abeera mu bulabe bw'amaanyi obulabu obwo buva ku saidi zibiri saidi esooka eri kunneekwata ye gye yeekuttemu ku muguwa ogwo bw'ateekwata bulungi asobola okubaako w'atuuse ne gumwokya engalo ne gumwokya engalo n'agezaako okunyweza nga takyasobola oba okubeera ng'agukutte naye ng'amaanyi mu binywa temuli bulungi nawalampa nawalampa gwo omugwa mutuufu munywevu tegwina mutawaana nenawalampa natuka watuusa amaanyi ne gamugwamu oba ne gumwokya engalo oba badde ayinawo naona weyeesibye naye nga teyeesibye bulungi kakati omutawaana gusobola okuva ku sayidi eyo nga teguvudde ku muguwa wabula guvudde ku sayidi yenneekwata oli gyekutteko mu muguwa ogwo sawa yonna abasobola okukka wansi naye kkatayo ne tumusikayo kumutwala kumuziika omutawaana gwavudde ku nneekwata gyekutte ku muguwa ogwo ku sayidi eyookubiri asobola okuba nga masha allah ebinywa birungi enneekwata gyekuttemu nnungi muwalampi mulungi neefaanako bwe bityo ate toyi mekazi yakasima nasime toyi mpitirivu bulijjo ayambukira ku miguwa mahir mahir kafuru era ne kuluno n'abeera nga yeekutte bulungi naye ayinza okuba ng'omugwa gwe yeekutteko si gwe mugwa omutuufu bulijjo awalampira ku miguwa miramu minywevu naye ku luno omugwa gwe yeekutteko mukadde wuzi zaagwo ezigukola zaatandika dde okulegeya baagusuula mu nsona ne gukaddiirayo eyo ne gunafuwa tegukyasobola kuwanirira buziso bwa muntu afaanako bw'atyo nabwekityo omuguwa guno nagwo gusobola okuvaako ennabe ennabe neetava ku nneekwata gyekutte ku muguwa guli kaakati era oyo asobola okuddayo ne tumuggyayo nga tumutwala mu kinnya kumuyiwako ttaka omutawaana gusobola okuva kuzimu ku sayidi ebbiri kaakati Allah subhana wa ta'ala atukubira ekifaananyi eky'omuntu eyeekutteko la ilaha illallah munneekwatako entuufu munneekwatako entuufu omuntu eyeekutte ku busiraamu nneekwatako entuufu nga nyimiriddeko wa siriikirira gwe omusiraamu olabe engeri allah gyakunyonyolamu ekigambo la ilaha illallah wallahi bweweezuula nga bwotyo bw'okyekutteko funa essanyu ku mutima omwebaze kubanga haqqan oli musiraamu ogenda maaso n'okulongoosa obusiraamu n'okulaajanira allah bukunywerezeeko obufiireko bw'okizuula nga si enneekwata gye weekutte ku la ilaha illallah nga si enneekwata gye weekutte ku la ilaha illallah munnange tereeza okyalina chansi
bona bisanyira munti kangira netereze byange njya kutereza nga ntuse wali okufanga ngwadde Allah ayinza okutuusaako okufa n'otaddamu kukomba ku ssanyu obugenderevu n'obugenderevu kaka tukwate ekigambo kino kifaananyi kino Sheikh Abu Bakari hafidhahullah kyatukubira tukyapulayinge ku kigambo la ilaha illallah Allah bwe yakinyonyola Allah yatugambye faman yakfuru bittaghuti wa yu'minu billahi فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله يا سيدي يا سوكا ايو كوزيك الله كتواربي كمنفو ليالي كوچينيا يكو تاتيا كمغوا تتونا لابا چه يكو تكو يكو تكو مغوا اغو يكو تكاتيا ومغوا كنو غيبو السلام ومغوا كنو يلا إله إلا الله الله بغاتو لازنت فقد استمسك بالعروة الوثقى nga bw'okimanya obulungi nti baula baatunyonyola nti kye bayita urwatul wuthqa lyerimu kumanya ga la ilaha illallah Allah alinganga gati fakad istamsaka bi la ilaha illallah aba yeekutte ku la ilaha illallah muneekwatako entuufu muneekwatako entuufu weekwata otya ku la ilallah muneekwatako entuufu faman yakfur bittaghut kye kisooka wa yu'min billah eyi neekwata yokka entuufu omuntu giye kwata kumuguwa gwe bayita la ilaha illallah gwokko oguliko okuwona kwe gwokko oguliko okuwona kwe okuwona kwe kulwa kwe twogerako wano ku kifaananyi kyaffe kiri ekya Sheikh Abu Bakari hafidhahullah kwe kutuuka waggulu n'osomoka ekinnya n'otuuka waggulu alhamdulillah nvuddeyo wano mu ddiini yaffe kyetutegeeza kye ki okusomoka okwo kwe kuliwa kutuka maso ga Allah nga akusimye ngoli sefu ngogera kuyingira jjana ngogera kuyingira jjana faman yakfur bittaghut wa yu'min billah omuntu yenne yekwata ku la ilaha illallah munne kwata kefaanaga nako bweto yeriwa okubeeranga mu mutima gwe mu mativu talina mukatanga tanga konna akinywezawo n'omutima n'olulimi lukikkaatiriza nti buli kyonna ekitali Allah kisinzibwa mu bukyamu kisinzibwa mu bubuze kisinzibwa mu bulyazaamaanyi kisinzibwa mu jahali mu butamanya kisinzibwa mu bubuyabuya kisinzibwa mu bukaafiiri buli kyonna ekitali Allah subhanahu wa ta'ala buli yenna eyakikakasa ekyo mu mutima nga kyatuza n'olulimi ti buli kyonna ekitali Allah kisinzibwa mu bukyamu kisinzibwa mu bubuze kisinzibwa mu bulyazaamaanyi ne byonna byemmenye ne byesimenye mu kunnyonnyola obukyamu bw'okusinzibwa kw'ekitali Allah subhanahu wa ta'ala yenyinga esooka wa yu'min billahi nga akinywezaawo nti Allah subhanahu wa ta'ala yeye kasinzibwa mu butuufu yeye kasinzibwa mu mazima yeye kasinzibwa mu bwenkanya yeye kasinzibwa mu kumanya yeye kasinzibwa mu magezi yeye kasinzibwa mu kitangaala yeye kasinzibwa mu bulungamu ekyo kye bayita la ilaha illallah kwekwe kwata ku la ilaha illallah munne kwata entuufu oye nafana nakubwa atyo ngabwote bwolina ekigambo la ilaha illallah mu bulamu bwo ge makuru kolina mu bulamu bwo kimanye muganda wange ali eyo nkuwa mawulira agessanyo nkyo oba weekutte ku kigambo la ilaha illallah munneekwatako entuufu munneekwatako entuufu kasoobeera nga bwote bwokikakasa mu mutima nga n'olulimi lwo bwerito bwe lwogera nga n'ebikolwa byo bikinywezaawo kubanga omuntu asooka nga akikakasa nti kwekitwo bwe kiri n'olulimi lukyogera nyenaagamba nti akansooke bannange emirimu gigaanye kansooke ngendeke ebyo gye bandagiridde bwe bikola bigire kati mmale nzireyo ku kigambo la ilaha kye mmanyi obulungi nti kitegeeza kyonna kiri na kiri oyo aba azikiridde lwaki
kubanga ebikolwa bye wadde omutima gukakasa n'olulimi lwogera n'ebikolwa bikimenyeewo kubanga omuntu asobola okukafuwala olw'ekikolwa kyakoze ng'omutima gulaba kirala. Singa omuntu aba mumativu nti Qur'an bigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala kyokka n'agikwata n'agisuula mu ttooyi, omuntu oyo aba akafadde obukafiiri obunene obumuzikiriza wadde mumutima gwe hagamba ti bigambo bya Allah. Nabwekityo singa omuntu aba mumativu nti kugenda mu ssabo kikafuwaza era Allah inakusenzibwa ika nagaleka ŋŋendeyo kunsooke neetaase, aba akafuwadde so nga munda mumutima akimanyi tugenda mu ssabo kikyamu era Allah inakusenzibwa ika. Kisaidi esooka ekigambo la ilaha illa tukiteeka tutya mu nkola bwe tutyo. Faman yakfur bittaagut kufurun bittaagut, oye naamenyewo byonna ebisinzibwa ebitali Allah subhanahu wa ta'ala naabirangirirako olutalo nti bisinzibwa mu bukyamu, naagamba nti Allah subhanahu wa ta'ala yajeika asinzibwa mu butuufu, oyo aba amaze okubeera nti yeekutte ku la ilaha illallah mu butuufu. Tudde ku sayidi eyokubira ekifaananyi kyaffe. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى. ايتوتي ويكوتكو تشينتو ايتوفو سيدي يوكو بلي ايوم غوا كاتجتوليكو اوبا ويكوتكو مغوا اوموتوف الله بابو تيكيز وليكو بسلام اوموتوف كي ويكوتكو تشيكوتكو اوموتوف necho wekutteko kye kituufu, kye wekutteko kyekutteko mu butuufu, amakulu munnekwatako entuufu ate mu ngeri emu nakyo kyennyini nnyini kye kituufu okwekwatako. Fakadistamusaka kitegeeza ti nneekwata ntuufu, bil urwati lwuthqa necho wekutteko kituufu. Istamusaka onywezeza enyweza, Allah tikiza enyweza gye weenyweza ku kigambo la ilaha illallah n'ekigambo fakadistamusaka. Aina chewe kuteko Allah na chitikinga nacho oche kuteko okwe kuteko kituufu bwachiget bil urwati al wuthqa, Allah chiwadde tawfiq achitikinze omugwogo fika fika omugwogo guli maamun tegugenda kuswaza we kuteko busilamu munne kwatako etuufu kusaidia tawhid kukwawo kusaidia kwawo la Allah subhanahu wa ta'ala. Kiki osigazza? Osigazza kakasa nti oyimirizaawo essola, oyimirizaawo okusiiba, oyimirizaawo sharaa endala eziri mu ddiini, makulu n'obeera mugonvu eri oyo Allah subhanahu wa ta'ala gw'omaze okwawula mu njawula eyo empofu. Tuyigawo kiwaneera. Allah tugamba nti faqad istamsaka bil urwati lwuthqa, kikulaga Allah bakusindikira message nti waliwo abaddu abasobola okubeeranga tebeekutte ku la ilaha illallah munneekwatako ntuufu. Bagamba tulina la ilaha illallah, lahira kyo kigambo kyaffe kye kintu kyaffe. Allah atiikinga sayidi eri eyokubiri kituufu la ilaha illallah ye urwa alwuthqa kye kituufu kimuyina okwekwatako. Ne Allah gamba nti faqad istamsaka, ng'atulaze biki omuntu by'ayina okubanga akoze, ayina okubanga yeesajjo n'ebisibyo tuli Allah n'anyweza ti Allah ekasinzibwa mu butuufu, naga ti faqad istamsaka aba ategeeza nti gwe yenna agamba nti weekutte ku kigambo la ilaha illallah naye nga tokyekutteeko mu mbeera ezo bbiri okuwakanya byonna ebisinzibwa ebitali Allah n'okunywezaawo okuba nti Allah yekasinzibwa mu butuufu n'okunywezaawo nti Allah yeyekasinzibwa mu butuufu, Allah aba akulaze wano nti obeera enneekwata gye weekutte ku kigambo la ilaha illallah si nneekwata ntuufu, tegenda kutuusa gyali ng'oli seefu, ogenda kuzikirira ng'otuuse mu maaso ge. Abo nno bangi abagamba nti tulina la ilaha illallah فتولي بالنجن لا إله إلا الله فتولي بالنجن كلمة لا إله إلا الله الله تيكينجي تجامبو شاوي نتدال لا إله إلا الله تجامبو شتوفو ناكان سوري ينجي نيكو عتجبه تيكو نتسن نيكو عتان توفو
bebali wabo bagamba tuli bannanyi la ilaha illallah nga bagenda masabo tuli bannanyi la ilaha illallah balina masabo tuli bannanyi la ilaha illallah bagye nyimbe tuli bannanyi la ilaha illallah balula balongo tuli bannanyi la ilaha illallah bawalula embuzi n'enkoko ne bayita mu buwonvu n'obugganga banoonyejjirikiti basuleko ebintu ebyo tuli bannanyi la ilaha illallah balina eddagala basooka okusimba misiri mbu eribaza ebirime tuli bannanyini la ilaha illallah bakyateresa obulira bw'abaana tuli bannanyini la ilaha illallah akyalina kayirizi sengaawe keyamusibirira ng'amugamba nti omukazi safumbiraawo tuli bannanyini la ilaha illallah abaana bali muziyirizi tuli bannanyini la ilaha illallah bakyasulika enseenene tuli bannanyini la ilaha illallah balina embuzi za lubaali balina emidaala egitunda ebyawongo bakyagema enkuba bakyakola ki okweraguzalaguza okw'ekisiriku okuyitirivu balina ziruumu ziri awo teziyingirwa muntu yenna tebakubyeko tembamanyi nga bagamba baina la ilaha illallah nga n'okukyogera bakyogera wallahi billahi tallah nga balina ziruumu tewali azingiramu okugyako bo tembalina zijjudde ebyawongo tembalina abalina amalundiro g'enkoko zino enzungu nga balina byebakisooka okukoleramu n'ebirefaanako bwe bityo enneekwata gye beekutteko la ilaha illallah eba nkyamu tujja kutandikiraawo biiznillahi subhanahu wa ta'ala wafaqa allahu aljamii lima yuhibuhu wayarda alhamdulillahi rabbil alamin.